still to go over the leading female artist. A parliament yegwanga Uganda yavuddeyo ne yogera ku ngeri era nkulabye ku ngo performing nga Masomero abaana bakwekamize bulungi but ne bakoshinga ku kintu kya dress code nti mwesittaza abaana ensonga ya dress code naloga simanyi bakwoli ensonga ya dress code yeyo nga mugenze mu baana nti abaana ababo mubesittaza ensonga bwetyo ojogera koti nga gwe artist and nga abaana gwe beegomba because abaana yoyite n'abaana abatulamu baga neegomba Sheebah naye ate abazadde abantu abatulamu paliyono tebabuliyo ne bagamba balina obbasitopina kubanga muono n'abaana baabwe kati ekyo nyinza okukibalekera gyekyavudde sikimanyi nnyo naye facts zange zizo abazadde tebatudde njagala abantu bagetinge bino ebintu tu to living a reality. Nabe wa fuko kumi ni zemekuzizi. Kwa ya kalanguzo mwana. Tuzo mwana wo. Mugambe. Sheebah olaba nti omwagala. Mwagale kwa music. Na ye toyamba nanga kwa kulachi. Kuzo mwana wo mungeri kwe. Jo ya galo mwana wa kulemu. Omwana wa gina kugoberida kusize mama we. Okugoberida nze. Abaana abasinga bagoberera kye balaba ewaka ewa maama ewa taata so nza kugamba kuluubirira muntu atalina mu kikaakyo kubanga muyimbi mbwakuza omwana wo tubeere realistic nanga abange nja bakuza naye sigenda kubateeka ku nsi ekuza abaana bange kati ekirala to getting a real with life abaana balina amasimu are we the worst that they see really anti n'abalala babeegomba to getting a realistic kusimo manye biliko are with the worst on that phone oba tuyingire munda kubibera ku masimu nechirala bu video abana babo bufuruma musonyo wetu bufuruma bulusi ba campuses ngabali mabasi bakole ebintu ebisembayo nange byesikola nga ko muyimbi nze nabi bayigiriza mukuza abana babo tembate kakufe chamusobola kumpa vunanyizibwa kukuza mwana wo nganze music atweka okuza abana sija nakusobola naye kirala nange kenyini sinazala muteka ko responsibility kuza abamwe anti bagamwe muri ba role model kiwebale nyo anti wotulizo mwana wo nomugamba role model ye mulonde naye byo mulonda ko byonna byo webiki morals ezafe wafe omwana ta kamba kuli realistic life muve mbintu byo kwebuzabuza muve mbintu byo to the end of 21st century manage ebintu byachuka oyino kuchuka nsi abana bamwe nakuzina mulaba bibambala omusanga ni mama we ngakubyeka crop top ne ka short ni mama we ne tata we batudde ku restaurant bahavinga something to eat obulambo bwachuka nature nchala kawe mama ngazala yakwatanga n'obugoyo manyi ngabona akunganya kikumbi biri n'ogenda mu kutale buno obwaberanga yo lwoku biri obwomubuulo obwomubuulo kati nalinga kusomera nga nnaye bisatu byange nampita eyo mwobwo obutale ne mikwano gyange ena mukwano gwali bali bamutabali bawuzibu waisanga agikaiza sigenda kwambalira mpale wanu wama togenda kwambalira mpale wa musama guess what si ye yanjigiriza kyenkola nakula ne chuzinga Path. Choosing what I'm comfortable with as a woman. Kati n'omwana w'omulaba. Naye ate saluzinga morals mama wange yakola kino. Naye ng'omuntu yenna bw'akula. Tuzaala abantu ngera mama wange yanzaala. Naye yazaala muntu si muntu. Nange nyina ebintu ebyange ngo ndi individual mulala okuva mama wange. Ayina morals eyakkiririzaamu. Zesikkiririzaamu naye tekitufuula nti mama wange tanzizza mpisa. Nakula nefuko omuntu gwe njagala kukola ki naye obeera kawo ogamba nti kino kana kaka gweko kagenzi kagoyinze beyond ate nga zina kamba beyond where ngenda okuva ewaka nga netunulidde mu mirror anchuse yeah after some time we ndaba mmowe mukiraba I'm like I can't see banange omuntu ali mukomera ya judgment kino kiri bw'otayambala bulungi bwe nteekayo ekifaananyi nga nyambadde nga agenda kumbaga kuma kumbaga nyambala kutetebamuwaafu ekyo bwe bakiraba I've never seen you decent naye nakakula embaga nga 15 nga nyambala ettete eki era agamba I've never seen kati kintu kimu kye mmanya abantu bawano onaabeera decent ojja kuba tonnazaala bw'onaaba ozadde ojja kuba toli mufumbo bw'onaaba oli mufumbo ng'ozadde ate era ng'oli decent tolina mulimu career bw'onaaba oyina career waliwo omusajja gwe wagikudde bw'onaaba togikudde come on guys
again bulembera ku interviews enaku zino baganda tuyibwa kusupporting abantu twe supporting twe jamwe nugu enugu nyingi obuteyagaliza bungi jealousy nyingi atenga jealousy leading up kubulogo na bulikimwe bye bitu abantu bibakuzikiza kubuza kibuzo kwa salio yogete mu choke breaking a chain yino yogera ni mu choke zala abana ni nyimba zo mukwano zo zitu yimbide tusimi na yo mukwano omutufu gwo ogulina elani goli redogwa So if that offends you because I am a self-built woman, then you're weak for me or even my surrounding. Omukwano gwobulina era who could be your ideal man? Probably by his way on the back here, commenting about value. I don't say you're not, you're going to send me around. I'm trying to send me around. Naera, so I know who's sent me around, finding a way. But what about Kazuna? The chili obvious, it's a young woman, Mukwana, and Eva Mukwana. So I'm such a day, so whatever money. Oyagala mikolo, oyagala bintu byo bya kimpoza. Ni mukolo ebisibi bya ndala nyo beranze ke wanga. So, sisobula kuta wakabu kana kungali wo mtu ati tuyomba ati la tuwela bi, ati tuwevu meira tuwela bi, bya mpaka nyo. Ati sibso. Nakulira, nakula, naita nyo mbuzivu nga nkula, katikubuno obukulu wendi kwa. Ebi mkubu bintu bya nkwelelela kufuna kukisi kutima. Because, wawo yogea kuba, kububi bw'abasajja okyogera with a lot of passion. Ate era sikyogera with a lot of passion, no mutakitegeera. Kye nategeera, mu buli lwe mbagamba nti abakyala baliko okweyagala, nga tebannaagala basajja. Ba abakyala kye bawulira mbagambe bannange n'oba bisibe ebintu, nduka emisinde. Banna, no, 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 I don't mean that. Manyi kye kitegeeza omukazi okweyagala. Because neeyagala. Bwe weyagala, oba omanyi what your worth is. Oba manyi nti onate omwami omulaba ate ye teyategeera yadde nakakuzaalamu abaana babiri ate gwe tewategeera nti ate omukazi gwendi si yoo genda kutambula nkuviire kubanga ate I don't need you I love you but I don't need you so if you misuse me or misuse that opportunity of having a woman like me that's your loss mpushing abakazi kumanya that yo You worth so much more than some people settle for. When I work as a worker, I have been working for 20 years. I'm not a cheater. I'm not going to manage to No, you worth more. Men are society. We say, "Gamba shiba ba wotingali." Auntie, you have to be society. You change your case. When nari muna ku society. Case. When I used to be wearing church, mu street, mukuyumba wa askari na nene kukuminena, society ya nini. Kajate jeru na kuruwale. When nari, sina ya denga, tuje nyamba la kusumira mazi, sumira mbigere, gavana balaba, sumira mungatu, sina padza balaba, zirina, society ya nini. Jagala bantu watigere ya chintu chumu, zemine kusa, okubanga nina kukuminena. Nii mama wangati ya mkuza kukuminena. Nyo, Mumuiza no kwanga chimu chimani hava mani wa kula chimu chimu. So, but on top of that, ati nekuza. Miaka kumi neno mtu wa vewaka. Hava yekuziza. Na yu ulava andi inga vili. Ebiru unji biyo mubilava. Miaka satu mwe vili oba kunoonya vili. Ebiru unji tubifunye na yetu waga yu mkubilu unji. Ya shiba tugeze, no muami yu tugeze ye kawalia. Omuami, omuami. Ye golo vili omujari mkuduko kusanga. Wemba sina jisanga, sina chena kuzi. Obifunye yu biyo. Ati ulira, ati chinunjaga na chotu chitengere tuwa educating the case. There are women who are not meant for marriage, and that's okay. Not, there are, wadu wabachala, mbas, ebufumba siwa weda ne wabwe kakamunga babubamu. Ne wabwe kakamunga babubamu. Katinze nategera mangu, disiwa ange, kwezula, bachita kwezula. Kwe kubamu tochi mugwe no gamba, sobola akamanyi noko kufumbo nenda. Nsobola okola bwe nsobola okufumba bukana nga nkomyewo nga nkoye so. Okuntera amazzi okunaawa. Ate ebyo bya dda, si tewakyali abikola. Kati sisobola, waliwo ebintu bye sisobola nti omuntu ayinza okukeera ku mata era kesi. Ate era nneba ssennyumba. I want people to know that. Because wayinza okuvaayo omwana. Si mwana, si mutu wabavubuka. Wayinza okuvaayo omuntu eyo
mwami wa nga ategeera bakazi nanze kiki baliko ne how we goal and now we want to be respected and now we want to be treated na treating ate bulungi nyone ngamba mukwano tugende ku mbaga yabananga e family yo wafudeyo babiri ne wafe babiri nangu.